Abalungi abaagalwa nsanyusa okubalaba. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Mugyebaleko emirimu, mwebale kubeerayo. Nebaza Katonda bakuumye nga mukyali balamu, nanga nkuumye era nkoze bulungi. Ekitiibwa n'ettendo mbimuddiza. Njagala okubeebaza mwenna prayer warriors, mbalamusizza mbatumidde mwebale okusiiba n'okusaba. Katonda omulungi ow'ekisa akibabalire. Sirabiseeko leero naye nga gyendi tuli wamu mu mwoyo. Mukama bw'aba mpadde ekisa, evening tujja kuba ffenna. Mu evening tujja kuba ffembi. Njagala kwebaza Katonda kubanga mwesigwa nnyo gye tuli. Waliwo embeera nnyingi ze tuyitamu naye Mukama azituyisaamu. Obujulizi still bungi nnyo. Eno mu kabokisi obujulizi mbufuna. Mukama atukoze ebyekisa. Njagala beebaza olw'okutambuza vidiyo zonna ze tuba tukoze, muzitambuza wonna, muziraba ku YouTube. YouTube yange nagigulawo mwezi gwa kuna naye sigiteekako kintu, naye awo gwali gugwekereza awo ne munzizaamu amaanyi okugiteekako ne ngizuukusa ne tugiteekako videos naye muziraba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala kuba naye era abantu balabirayo bangi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abawe omukisa. Njagala nsaba Katonda waakiri buli vidiyo gy'onoobikkula ofuneyo ekigambo kimu. Bayibuli egamba ekigambo kimu kimala ow'amagezi okutegeera. Yes, waakiri ofuneyo ekigambo kimu, Mukama akikuweere omukisa. Yes, waakiri kimu, Mukama akikuweere omukisa, kikutambuze kikuyise w'otandiise. Mukama asipaakinge okuyita ku kigambo ekyo, kabeere akati k'ekibiriiti kafumbe emmere gy'ogenda okulya obulamu bwo bwonna mu linnya lya Yesu. Njagala obbeebaza. Waliwo abangambye nti Maureen Skin Care bo tebalina Facebook, bandabira ku YouTube. Baŋŋamba ebintu bya Maureen Skin Care mbibatereyo ku YouTube. Njagala kulaba manager tulabe oba n'aba YouTube banaasobola okufuna chance ebifuna eri ku YouTube. I don't know. Nja kumala kulaba management tulabe aba YouTube. Kale ensonga zammwe zaatuuse katuzikoleko. Ababadde ku Facebook mwalabye introduction ya Maureen. Atukoze bulungi. Yes, atukoze bulungi. Yatutandikidde n'entandikwa y'okubaako by'okola, n'atulaga obutiba, n'atulaga preparations zonna nga bwe zibeera. Mukama abawe omukisa. Then tujja kuba tuteekayo emisomo nga gigoberegana okuva ku ogwo gwe yatuwadde ogutandika. Mwebale nnyo, mwebalire ddala era n'okwekyo response nagirabye. Mukama abawe omukisa kubanga mwamulabye. Era nsaba Mukama akibaweeremu omukisa. So tuleme kubiraba bulabi, wabula tujjewo idea etwongere tugende mu maaso. Now bingi nnyo ebiri ewaka.
eyatusiba tumulinda okutugulawo ate akyenge yazze ate akyenge bwe twamuganye batugambye ku Saturday ffe tulaba wetuli tulaba bannange mulabe njagala mulabe nnyo kuba abasajja bano bagezi njagala tutunule nnyo waliwo omuntu angambye ASP tuli wano ekiriwo kimanyi ne mugamba nedda abasajja batuziiseeko omusajja nga batugamba mbuno baziise sengaawe bamuziise lwakitula babulidde engeri nga bajja gamba ate emmotoka z'okuzika zinonyeekye lwakitula kati ne batukubira waabo jawe ekiboozibozi mbusengaawe eyafa mu 67 ate bamuziise bamuziika lwakitula simanyi mbu yabbulukukidde Rwanda n'addamu n'afa ate ng'ali ntungamo ne bamuziike lwakitula omusajja bamuziise sibimanyi mwe mubiŋŋamba ne bagamba mutunule nnyo omusajja tebaba nga bamuziise abalala bagamba omusajja gyali naye ali bubi abalala batugamba bamukubira e Haiti mbu omusajja gwe bakuba e Haiti si yeye president gyali kugamba ebintu biri awo tebitegerekeka naye batugambye bwe bati ku Saturday dwe tutegeera president we Haiti yafa oba waali Saturday tulina okumanya ebigambo mwe tulina okutandika okwetegereza ebigambo byeyayogera edda bayinza okutugattirawo obutambi nga 3-4 ne babujjamu present situation babuyungayungawo ne babugattagatta ne babuteeka ne babujjamu present situation nga yakyogera nga ennaku z'omwezi 2019 ne banokola yaako ne bakajjamu ne batuleeterawo byeyayogera ku COVID nga baggalawo nako ne bakagattawo naye mwenna omusaaga tutunule nnyo tulina okumanya bannamawulire abagenda omukwata live tubyagala live tetwagala recorded ekyo kintu mutunule president we Haiti luno teyafa bakuboba muganda we abe Haiti balabika basanyukira bwereere ate abamu bagamba nedda eyakuba gamba nze namukuba mumulabye gwe nakuba yafa kati tukitegeera ddi tugenda kitegeera ku Lwamukaaga mutunule nnyo waliwo omuntu gwe baziise lwakitula ate kati bagamba gwe baziise lwakitula yafa mu nkaaga omanyi ffe eri ewaffe embalala ebintu byewaffe byo bizibu ffe oba Katonda yatutonda atya eri tumwine yagambye ayogera n'omugenzi era bakanyiza okumwongera contract okulinewinga lease y'ettaka era yagambye buli awakanya ku nsonga z'ettaka abuuze omugenzi kuba yayogera naye kati ebyo bye biri ewaffe ebyo bisangibwa mbalala wokka kati ate ono senga gwe twaziise yafa mu 61 bamuziise lwakitula kati mutunule bwe kikuyitako tonkubira ssimu ku Lwomukaaga ebyokulya tubiveeko gula data teekako data tuula weerabire ddala tutegeere mpamire ye yatusiba oba yatusumulula kyonna ekibaawo tonkubira ssimu kuba olina okubanga kwoli waliwo omulambo baguziise lwakitula bannange naye bwe muba mwatuziiseeko omusajja oyo basajja mmwe nga mwaziise president we Haiti awo wo ba concerned citizens ba concerned bazzukulu simanyi ba prodigal son fena tugenda komawo twagala mujja muzikulayo tulabe oba ddala yafa mu 68 senga wa myaka 9 mu emeka Bannayuganda mutunule olwaleero bannaye video nga yatandise mangu olwaleero ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omusanvu omwaka gwa 2021 kwata owandiika ekitabo kya Samwiri ekisooka essula 11 waliwo omuntu gwenshe yalinga naye ebyomwoyo waliwo kasitole ke nabanyumizaako omwana eyannyonnyodde ekyawandiikibwa kya Musa nti Katonda asobola okujja mu bitosi awo nga tonaabye teweesiize bizigo direct ne bakutwala mu lubiri
mwana yabinnyonnyodde namubabuuliddeko wano wa myaka nga 7 mingi 5 ndowooza n'agamba Katonda ye waakusanga tekyetaagisa kunaaba oba oliko ebitositosi mu bitositosi mubaamu ekiwuka bakiyita ebinyaliga kibeeranga ekisiriŋŋanyi ife abavubi tukikozesa mu kuloba okitunga ku ddobo bwoti nekisigala nga kirengejja ng'eno okiyisizaamu eddobo n'olisuula mu mazzi kati mu kulwanalwana ku lw'obulumi ne kibeera bwe kiti engege nejja ekirye kati bwekimira n'emiriramu eddobo eyo omanyizo okuvuba manyi kwa mirundi mingi nsobola okuloba nsobola okuvuba bbungulu nsobola okuvuba omugonjo nsobola okuvuba essambo nsobola okuvuba obutimba byonna mbisobola kati omwana yagamba bw'ati Katonda akujja mu bitositosi ng'oliko n'ebinyaliga n'akutwala direct mu lubiri ewa Kabaka mu lubiri n'obeera eyo n'osoma nga wajja oliko ebitositosi oli omwana yagaziya ekyawandiikibwa ne mba nga atakibuulirangako ne mpulira nga nzenna ate embugumye buto ne ŋŋamba Mukama wamma bw'oba onsanga bw'oba ontwala gwe tofaayo nga bw'otaafa ku Musa tewaaliko kugamba bambi omwana mumunaazeeko kubanga ate omwana temusobola kumunaaza mazzi gano ag'ebitositosi omwana mumudduse mumutwale mumunaalize ewaka mu lubiri goonaaba bagateekamu ne empeke bagiyitaani waterguard n'amala okusengejja buli buna ne bukka wansi ne bajjamu olwofuuse muzzukulu wa Kabaka munsonyiwemu kakati tubadde tusheyalinga awo ne tusheyalinga ku kyawandiikibwa kino neŋŋamba ekyawandiikibwa kino kankitwale ensi yonna ekiwulire ekitegeere weewalenga nnyo omujoozi weewalenga nnyo sitaani okukujooga weewalenga nnyo omuntu okukujooga weewale ejjoogo weewale nnyo omuntu akujooga Bible and Politics ku kiri e Uganda wandiika ekitabo kya Samwiri ekisooka essuula ey'11 ngenda kusomako ennyiriri 2 ezisooka biri ebyeri tujja bisoma lulala era nsobola n'okubyogerako ebimu kuba Katonda yataasa butaasa abantu bano Samwiri ekisooka essuula ya 11 naye nga tetunatuuka eyo waliwo ebintu bingi nnyo ebiri e Uganda oli ye bamuziise owe Haiti bamuziise tebamuziise ekyo tukiveeko tujja genda ku kirala njagala kwebaza Katonda olwa NUP tugirabyeko ekamwokya babaddeyo bonna okudduukirira abali mu kiyongobero ne mu Nchukwe abakubiddwa enchukwe y'okwokebwa ennyumba zaabwe gavumenti tennalinnyawo tewannabaawo yadde omulema ava mu gavumenti agamba nti agenzeyo okulaba beekamwokya kati ekyo kikuwa ekyokuyiga otegeere nabagamba ogw'omuliro enjakajje gwayase nejje gwagize gwabadde mutume waliwo yagutumyewo waliwo yaguyise waliwo yagugize ne muwakana okuva abantu lwe baalaajana nga byonna weebiri gavumenti terinnyangawo naye Mukama yeebazibwe kubanga tulina alternative tetukyabonaabona na bintu bya gavumenti nabbanja bw'atajja mpuuga waali so njagala kwebaza management ya NUP mwebale nnyo mwebale ddala okuyimirira n'abantu abo ate ne bannayuganda ssekinoomu Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abongera omukisa ekyo nakyo sijja kukirwako kubanga ebyokwogera tulina bingi nnyo ebintu ebimu ku biri ewaka ndabyeko awo abayimbi bazzeemu bakyaliyo eggulu era ekyo kyawandiikibwa ngenda kireetawo awo ndabye Catherine Kusaasira ali eyo baani bonna bali eyo bakyawalampa baagala omusajja abayamba abawe ssente nenzijukira Catherine Kusaasira last year yatulaga nga ali mu mmotoka ng'apanze ssente nnyingi nnyo bw'ati n'agamba mwaba NUP musinikasinika muli eyo mukaaba mbunna ensi babonyabonya nze zino ndizimalawo ddi fe NRM zino za NRM nammwe bamulituuka mu buyinza muli nkubira naye kati ffe tuliko ne bapanga ne munne namugamba kati ezo zizo n'omuwala n'agamba NUP musinikasinika nnyo mukaabakaaba kati mukaabire eddala kino kye bayita ssente kino kye bayita NRM kati ali ggulu
ali ggulu mbu talina kawunga. Mutegedde? Mukitegedde kati? Ezo sente za Museveni bw'oziraba dduka. Kati ezo sente zonna yaziteekawa baaziteekawa. Kubanga si gumu si ebiri ng'atulaga sente. Naye waliwo eza lasitiya. Ekirala ng'ovudde ku ekyo. She is a presidential advisor. Kati presidential advisor bw'akaaba. Presidential advisor wabula kati ayombera kawunga, talina kawunga, ayombera za Nabbanja. Oba Nabbanja aganye tugende eggulu. Kati ali ggulu. Babakubidde waawe ekigundi ekigango. Bali awo mu kigango balinga gundi, balinga nte. Bali omwo omusajja Anifefe Busi yatugambye omusajja twamulinda ngali eri ali ku kasigala. Ne tubeera awo enjala n'etuluma ennyonta n'etuluma ng'omusajja ali ku kasigala. Tayagala kumanya. Luvannyuma nnyo najja n'amala gatusisinkana. Buli omu n'ayogera bibye. Nze nabadde ngenze kubalaba. Gundi Luka, genda osome ekitabo ky'ebikolwa by'abatume essuula esooka. Luka yatambulanga ne Yesu naye okusooka yagendanga kulaba. Kiki bano abasajja kye bakola, kiki kye boogera. Oyo Luka teyagendanga mutume. Yali musajja muyivu yagendanga munnamawulire. Era bw'alipootinga, genda osome ebikolwa by'abatume essuula esooka. Alipootinganga Kazalabaana Patrick Mukasa. Bannamawulire basobola okubeerawo mu meeting. Naye nga tebazze lwakuba nti bagenda kutema evvunika eri zimba eddwaliro. Azze kulipootinga bibaddewo. Oba bibi oba birungi. Ye kye kyamuleese wabula tali kumwe abazze okukola kino. Luka bw'atyo bwe yali. Gwe genda osome. Kizibu nnyo okunnyonnyola omuntu okitegeera okuggyako nga olunaku ndufune tusome bikolwa by'abatume essuula esooka. Owulire Luka ng'alipootinga nga yalinga munnamawulire. Luka yalinga munnamawulire. Kuba yali musajja muyivu. Esi wa kusaaga yali dokita. Yayagala alabe bano abasajja ebintu bye bakola bya ddala, ye yabiteekamu n'ebitabo. Kuba ye teyali muvubi ssebo. Kakati ye Fefe Busse yagenzeeyo bwato era eyo lwakomyewo n'atuyiwamu hiiti. N'atugamba munnange byabadde bwe biti. Eyo leka nveeyo nja kuddayo nga nnyinnyonnyola ekyawandiikibwa kiri. Kakati nga sinnagenda mu kyawandiikibwa obudde buntwala kantindiggwa ndabye Jim Muhwezi bibadde bijjaawo nga bigira simanyi bagenda kutulakinga amamotoka gonna bagenda kutulakinga. Kapiteeni agaba nsanyusa okulaba nkuteereddeyo ku WhatsApp waliyo kye nkuteereddeyo jagendayo kirabe. Tujja kuyogerezeganya after. Now nabagamba ndudde nga njogera ku Jim Muhwezi. Jim Muhwezi buli lw'omulaba buba bubbi. Waliwo akatabo tamala emirundi ke yawandiikako bakayita mwalimu sinayimba omusajja mbune yali akulira ekitongole nga bakiyita BLB. N'agamba si Buganda Land Board. Akatamala emirundi nga kayitibwa buli lunaku bubbi. BLB buli lunaku bubbi. Buli woolaba Jim Muhwezi mu ministry obwo buba bubbi. Si kukola. Ekyo tebakikulimbanga. Tewali Jim Muhwezi we yali abadde n'alekawo mirembe. Bulijjo nsiba mwogerako mu bya Taso. Nakugamba ekyo ekya Taso omuntu yenna aliyagala amazima antwale mu kkooti. Ekyo kyo ne fayiro nzirina ne reference nziyina n'abajulizi mbayina. Ekyo kyo saagala na looya. Nja kuyimirira nga Besigye alina omusango gwe yatuuka mu kkooti n'agamba guno w'ekitiibwa omulamuzi saagala looya. Museveni namuwangula akalulu saagala looya. Nze looya wange ogwo saagala muwa Mary saagala mu Sseggona. Nguyimiriramu Muhwezi ne mubuulira n'olwalira akomyewo buli lunaku bubbi. Gwe buli woolaba Muhwezi kakasa bukakasa
gwe dduka kwata ebibyo kwata amasimu dduka era mwenna abakola mu Ministry of Defense bw'oyingirayo kwata essimu yo kwata ensawo yo kasitobeera ng'oliraanye Muhwezi oba n'ogenda mu High Court ani Supreme Court nga winyiddole akuli kumpi nyweza ensawo yo abo bw'obalaba dduka ate nabo balina gwe batya Diana Atwine abo bo bavunnama nga Diana Atwine ayingiddewo Diana Atwine ne Achenge bamukoledde keesi ne bannaye abantu be Uganda leka nsooke nsimbewo wakati ngenda kudda waliwo omuntu omu ali Bungereza yali bwerwawo atambula ekyonde ekyo kyonna kirambudde jjo nabadde njogerako ko naye yaŋŋambye bw'ati yaŋŋambye temulabanga bannayuganda mugamba mbu tebalina kye bakola nyina omuzungu gwe nayogerako ko naye ng'amanyi Buganda yabeerawo mu biseera mu lutalo lw'oku independence omuzungu yabeera e Uganda be bamu kubajja nga Queen abasindise n'Oluganda n'alumanya era baakola nnyo okutwala ebbendobendo eryo balifuule simanyi East African biki libeere egundi limu nti omusajja omuzungu yanyumiza omunnayuganda n'amugamba bw'ati mu byafaayo bya Bungereza n'olwaleero bakyanoonyereza Katonda bwe yali atonda Buganda Abaganda yababumba mu bbumba ki yonna gye bakolonizinga ensi yonna including America tebafunangako resistance ng'ey'Abannayuganda ng'ey'Abaganda nti Abaganda twabasika nga bwe twakola ebitundu ebirala ne bwe njogera ekyo kyokka video neggwa twabasika tubateeke mu kazannyo ketumanyi nga bwe twakola ebitundu ebirala byonna Abaganda baatwekweka twabasika tubaleete tubakube Kenya yagezaako okuyimirira mu maaso gaffe ne tugikuba yonna ne tugiteeka ku ttaka yonna gye twayitanga ekyo kye twakolanga Abaganda baagaana okujja mu ataaka yaffe ne baresistinga ate nga toyina wobatandikira kubakuba ate ng'owulira bakunyiga naye nga toyina na bw'oyogera ekyavaamu ne batandika okutuswaza mu nsi yonna ekyatuweesa Buganda independence ne Uganda nga Abaganda batuswazizza buli we tuyita tufuuse kivume nga tubasika bajje tubakube baabula baagaana Kabaka bwabwe n'atuuka okudduka n'atulekera ekintu naye nga tetusobola kiyoolawo nga tukiraba kiyiise naye nga tetusobola kiyoolawo ng'Abaganda bali solid ne bagamba bati nti n'olwaleero wakyaliwo sitade e Bungereza mu Birmingham mu lubiri wa Kabaka Buganda yatulemera kuki ne baleeta Obote ne bagamba ffe bwe babanga batulemye tubakwase munnaabwe be bayite no be baapikanga Obote genda omukube ne baagala Bungereza ye yali ekuba Buganda ng'ekozesa Obote Buganda yeekweka nga bagiraba naye nga tebasobola gikuba ng'Abazungu balabanga ekintu ekiyiise naye nga kizibu kyakuyoolawo omuzungu n'amalirira ng'agambye Museveni bagenda mukutula embiriizi mu Birmingham n'olwaleero wakyaliwo sitade empapula zikyali ku mmeeza banoonyereza Katonda bwe yali atonda Omuganda yamutonda atya kubanga yonna gye baayita Buganda n'olwaleero bakyaginyumyako era Queen kyali nti tannaba kufa akyanoonyereza bw'anaaba agguse ku nsonga ajja kufa bw'anaaba tannafa bw'eneemulemera ajja kufa agambe Buganda ennemye ŋŋenze akyaliwo akyanoonyereza Buganda yamulemera ku ki okukutula era nti omusajja muzungu amanyi n'Oluganda amanyi n'ebitundu bya Uganda awo wonna Buganda yonna agimanyi emuli wano n'agamba ebbendobendo lyonna twali tuliku tesimanyi nga tuliyise East African Imperial British Imperial simanyi Imperial biki of East African British Muteesa ogu ye yakiyiwa nga Kenya ekutuse egudde ku ttaka bonna nga bakutuse bonna bakkiriza Muteesa ogu n'akiyiwa simanyi ne bamuddusa simanyi Siserizi simanyi ne bagamba kaagenze tukiyoolewo kyabalemerawo
kati eyo ye Buganda kati n'obwenjogera ekyo kyokka video ewedde ayina amatu ategeera omwoyo kyagamba ekkanisa anti ebimu mbyogera bwe ntyo jjo nasabye Saala ne mujja ne mumbuuza wamma kiki nabaga temukuba ebintu tubyogera tubireka awo mujja bitegeera oluvannyuma wamma ngenze ku Jim Muhwezi yakoze endagaano ne kampani bagambye bwe bati baginoonyerezaako okutwala emyezi 4 kwegamba okuva Jim Muhwezi lwe yajja bwati mu ntebe bwe kasita bamugamba gwe minisita natandikirawo okunoonya kampani kyesobola omuyambako okubba Uganda okukakana ng'afunye kampani bagiyitaani joint stock simanyi digital biki ya Barasha bagenda kukola ki kuteeka tracking device mu buli kidduka kyonna ekitokota pichi zonna emmotoka zonna eza government n'ezitali za government eza government egenda zeeteramu ezizo eyiyo ojja gyeteeramu naye ng'osasudde mu government Muhwezi azze kutubba Muhwezi bw'aba anaakubba ajja n'ekintu ekirabika nti nno kikuyamba yagamba abattaso ekyo ekya Tasso nkugambye ogwo musango sigwagala mulooya ogwo gwange nja kwewolereza ne facts yagamba kino ekitongole tulina kukigatta mu Ministry of Health olwo ye Minister wa Health nagamba tukigatte wano tusobole okuzaamu amaanyi bannayuganda bafa nnyo kuba kati senga tukigatta wano ne tukolera wamu amaanyi aga government ne tugalegatta n'agattasa ekibiina ky'obwannakyewa tugenda kwongeramu amaanyi tulabe nga tutuuka ku muntu wa wansi oli abadde tannaba kutuuka kufuna Tasso bonna ne bakkiriza Muhwezi simanyi police nalokaleta police nga nnungi nnyo kasita yamala okumira Tasso bwati genda yonoonye Tasso ne babba amata g'abaana ba Tasso amata n'ebijanjalo n'obuwunga bwa yero Jim Muhwezi Michael Mukula Genetic emizimu aba bantu basatu bw'obalaba dduka basuula Tasso naye nga bazze ne kipolise Tasso yali yazimba amalwaliro agaayo buli awali eddwaliro lya gavumenti nga bazimbawo buloko eyaabwe abasajja bagikutula amata ne baganywa obuwunga ne babubba sente ne bazibba buli kimu ne bakikutula abantu ne bafa siriimu ku mulembe gwa Jim Muhwezi oyo bwe baamutwalako mu kkooti omugambako yabuuza katuusi ogola wali ludda wanga tulwana kwegamba gwe walwana kubba buwunga n'amata kati akomyewo ate oba watugamba gwe walwana n'ofuna omugabo kiki ekikukomezaawo kati agambye bw'ati ffenna bagenda tuteeka mu tracking device zigenda kuba zikwata amaloboozi biki agambye kampani baginoonyereza emyezi 4 era ne bagizuula nti ye yesinga mu nsi yonna anti abaana ba NUP bamanyi ne bagifungula bagenzo ginoonyereza nga bino bye bigikwatako kampani yatandika mu 2013 ne bagiregistering Russia nga akola ku buntu obwo bwa digital gundi naye ina capacity ya kuemploying abantu 10 naye bwe nekola omwaka oguwedde kampani neegwa nga sente zijiweddeko tekyasobola terina na mirimu lwe yasinga okukola sente nnyingi ennyo ebbanga lyemazeewo yakola sente za Uganda miliyoni 28 lwe yakola sente empitirivu ennyo yakola miliyoni 28 naye ate neemala omwaka gwa 2020 neegwa kati Muhwezi bw'amala okubeera minisita n'agenda omwezi oguwedde n'agizuukusa omwezi oguwedde n'eddamu n'erigisitalinga nti ezuukuse omwezi oguwedde yagamba aginoonyereza emyezi 4 n'agizuula nti yeyeesinga naye kapasite yaayo y'abantu 10 si kampani nti kampani nene bweti eringa nze bwe nakeera ku makya nali nkola ku Waituke restaurant Bakuli bwe nayiga okufumba ne neetongola era nenfuna yaawo nanga abakozi nga 3 omu namujja eri awo wennyini kutuke gye namujja
ne mugamba jangu tugende twetongole. Nambuzo inamu konze ninamu ate awo ebiseera nkola mu New Vision. Ate wano nzija ndidde ne waka nemba twalira kujemba mfisiza wano ate ku New Vision nkola ne savinga ya kasente ne mpiranga kati njagala kwetongola nengena ntandika ka restaurant nemba bakomu. Nituyo katufumba we chimere. Nga nange nina company y'abantu basatu nze MD n'abakozi abalala babiri eno y'abakozi 10. Kati muhwezi bwamanya nti kakati diru etuuse kubba bantu n'agamba bali mugende mugiregistering eddemu ekole bagiregisterinze mwezi guwedde wabula yagamba baginoonyerezaako emyezi 4 namu ng'era nnungi nnyo esobola egenda kuteeka mu mmotoka zonna ne pikipiki zonna ne mu bikopo bye tunyweramu bagenda teekamu yeyo kampani ejja gimuwezi bw'omulaba dduka Jimuwezi bw'omulaba dduka kati awo nawaze kutubba aze kutubba naye mmwe kambabulire ekintu kimu tuyina okukangabala kati bwe bituuse tuyina okukangabala kuba kati kiri bwe kiti olw'okuba president we Haiti yafa buli ajja yatubba kati ate ne bw'abanga amasasi tegamukwatanga teyafa anti mukadde buli omwamu takyalina kyagamba muntu anti munnange watatuuka bo be batuukayo tugambe nti mulamu amasasi tegamukwata bamufulumya kwota kasana bamuteeka waawo nga nabanyumize edda mu kyalo twakolanga ebikookolo twatuuka nga ffe tulina okukuuma ebinyeebwa olina okukuuma ebinyeebwa obeera omwolekaane kamuje enkima zigenda kulya kasooli ne twebuuza naye okubeeranga wano ate nga wali ennimiro eri wala n'ewaka ate eri banno basamba omupiira ne tukola bwe tunoonya tekinologi okolayo ekikookolo nga kikoze bwe kiti kati enkima ebe erowooza oyo muntu n'ogenda n'osamba omupiira kubanga senga ogenda osamba omupiira enkima ne zirya kasooli muze yakusse akusse olina okubeera eyo ng'oliikaana ogobe obunyonyi ogobe obunyonyi mu bulo oba kamuje mu binyeebwa twakwatanga buno obutambi buno obwa teepu obwo obwagundi n'oketolooza ku nnimiro bwoti wonna kabaka wanvu ne weetolooza wonna ng'era tetuyita ku kiteepu kikadde kati empewo olukafuuwa bweti ne kakola saawundi kabeerawo nga kawuuma kamuje tasobola kuva mu nsiko kujja wano nga waliwo ekiwuuma ne tusamba omupiira olunaku lulamba kati bano abasajja bye batukola mu gavumenti ya Museveni omusajja bamuteekawo era bamakinga sure nti babba akalulu alayire bo babbe kati bw'abate owe Haiti bino byebanyumiza biri Haiti bw'abate yafanga amasasi tegamukwata bamuleeta ne bamwanikako ku kasana ensi neemanya nti mu nnimiro mulimu omuntu kumbe kikookolo kati enkima ezimu zituuka zisewagaba waliwo enkima gye bayita sewagaba njeru eyo omukazi tagigoba tebakulimba okujjako nga yambadde empale ng'oyambadde empale jiini awedduka naye keekuzuula nti n'oli mugomesi walayo ogikongokako tevaawo kati bisewagaba bituuka ekiseera ne bibuuza naye omuntu ono atatambula omuntu ateetakula omuntu atamuvingako muntu kyono nemukola bweti ng'omuntu takyuka nemugira bweti ngo osanga enkima yakiswensudde kyonna ejja n'ekikwata kyonna n'ekiyuza kati bwemala okiyuza kasooli gwe zirya abeera wa myaka gwe zandiriiridde wiiki zimulira mu ddakiika 3 ne ziweta awo ne tuvaawo ne tugamba kati obanga byebyo ne tutandika okukwata ebipiira by'eggaali okukwata omupiira gw'eggaali n'ogwambaza mu kasooli awo enkima tejja kujja kubeetya omusota abasajja bwe batyo bwe batufuga kati pulezidenti we Haiti yafa anti lwa mukaaga katulinde tulabe naye bano abasajja balina ekintu kye bakukusa kuba kati mazima ddala gavumenti ye Haiti bw'eba eyinamu omuku nga ddala eyalayira waali tamanyi nti kampani eyo muhwezi agireese kubba bannayuganda oba ye yamutuma nti genda okujjako nga batubba babiri pulezidenti we Haiti bw'aba teyafa naye bali mu kutubba naye ate omusajja yamukuba agamba nze namukuba nga mulabi
oyo gwe nakuba era yafa. Kati ku lw'omukaaga buli omu charging essimu njagala mumulabe nga bwe mulaba Lumbuye. Leero Lumbuye temumulaba ku lw'omukaaga mbeegayiridde. Bwe muba munamulaba musoke kuva ku ono tugende tulabe Lumbuye kuba atajja tubuulira atugamba oyo mpamire. Oyo mpamire gwe bakubye kopagaalo oyo mpamire. Naye temugeza bwe babeerayo essaawa zeezimu ku luno nze mbasabye tusooke tulabe tikyampamire. Kolo lwe tugenda okutegeera ani atufuga. Kuba kati obubbi obuli e Uganda muganda wange abaana bamaze kwerwanako ne bakwata kesi ne bagiteeka mu kkubo ne bagamba ono akyenge. Olwaleero mbuna ekiri e Uganda baganda bange wasaanawo okuyimirira. Naye ono omuntu gwe nayogedde naye yaŋŋambye bw'ati eyo Buganda kyekola ekimanyi. Omuzungu ye ali eri ali mu kamooli atunula bw'ati agamba laba abasajja b'e Haiti bwe bagenda okwabya omuzeeyi ekifuba. Kuba nakati bakyanoonyereza Buganda baagikola mu bbumba ki. Buganda esomesa etya abantu baayo. Gwe woyagala bayiike ku kkubo weewambe bonna ne badda mu mayumba ne basirika. Kigavumenti ne kikumenya. Oyagala kwewamba, oyagala kuwamba, ate gwe oyagala okwewamba, oyagalawo chaos ne bakuma chaos. Omuzungu yagambye omwana nti ebyo twabituukamu. Bagenda ne babaleeterawo ka conflict awo nga bagamba simanyi nga 8 Buganda lwe yafuna obwetwaze nga 9 Uganda. Simanyi mbu Buganda yagala obwetwaze, simanyi no tayagala bwetwaze. Simanyi ffe twekutula ku Uganda eyawamu ne baleetawo yawo kafula kasaawo. Basobole okukuba Buganda yeekweka. Buganda yeekweka ng'ate endulu baziwulira. Naye nga bakuba endulu tebabalaba. Naye ng'endulu baziwulira Buganda ekuza independence. N'olwaleero egikuza ekyo kinyiiza Uganda, kinyiiza abakulembeze ba Uganda. Nga 8 October bwe bwetwaze bwa Buganda bakola emikolo naye ne gavumenti enoonya gye bakuliza emikolo egiraba ku mawulire. Tebamanyi gye bagikuliza. Yeeyo Buganda. Nze Museveni namugamba okubya ekifuba ku Buganda. President we Haiti ajja kufa nali sinakimala mukama ne bagamba we Haiti yafudde. Nga nakakyogera. Weesonyiwe Buganda yawakana. Katono kuba ye bamwanika kasana ne bamuzaayo wali yali emabega ayagala ettaka lya Buganda. Naawe Buganda ejja kutuukako ejja kumanya. Wano baleeta Lugadi. Bungereza ye yayabika ekifuba. Nga Lugadi yali wano waliwo firimu bagiyitaani. Waliwo firimu bagiyitaani ey'olutayi ky'omusajja yagenda na oli yeekweka emabega w'oluggi. Ono n'alyoka aleeta panchi bwe n'alyoka asibira ku luggi bw'ati. Eyali eri gundi eri emabega w'oluggi n'asesemu omusaayi. N'asesemu omutima. Eyo nagiraba ndi mu senior wano omusajja yani Claudio baani. Eyali ate teyakuba luggi. Naye bwe yakola bw'ati eyali eri emabega w'oluggi n'asesemu omusaayi. Lugadi ye yali wano nga ye yeraga mbuno yali ku siini. Eri Queen ye yajabika omutima. No yali emabega wa Museveni anoonye ettaka lya Buganda. Oba ye Museveni oba yaani tayikyejja mbabuuliridde wano tugende mu kyawandiikibwa. Ekyawandiikibwa kigamba bwe kiti mu kitabo sibatemedde bintu ebyo naye nga mbitemyetemye. Eyina abakozi 10 bagigulawo 213 negwa 212 bagizizaawo mwezi guwedde. Kati kiki ekirala kimwagala? Oyo ye Jim Muhwezi. Oyo Jim Muhwezi talina kintu kyajja kukola mu gavumenti, yajja kubba bubbi. Era bw'amala okukuŋŋaanya ebiwera nga yaddayo erukunjiri nga yaatula temuddamu kumulaba. Nga basooka bamuterekamu awo ekisanja kiramba abbulukukira mu Ministry of Defense. Ebintu okubonaabona okuli mu Ministry of Health kati Muhwezi ye yakukola. Ye yakutula amalwaliro, ye yakutula taso, ye tabeera wantu. Muhwezi yakola vulugu mu kuwandiika abasirikale nga ng'okuwamba kuwedde. Ye yali avunaanyizibwa ku arenjinga abasirikale bonna kubaawo baali beegattiddwamu abakayiira biki bakoze zigundi balina bawandiika bonna buli omu afune ennamba biki baani abalitayalinga okulikuruutinga.
era owo yayombera ne muzeyi Katongole nze namugamba afande Jim sigwe wandeeta nkimanyi gwe mukama wange sigwe wandeeta nze nereeta ate ngenze namugamba geze ogende muzeyi nabeerawo nansirika zalinga nnaku ziizo nakwata mu byakutte n'atambula n'avaayo n'olwaleero oyo muhwezi bw'omulaba wama tugende mu kyawandiikibwa Samwiri ekisooka essula 11 tulina eddakiika 16 Bayibuli egamba bweti wano mu ssuula ye10 baali bamaze okufukako Sawulo amafuta nga kabaka wa Isirayiri bamaze okumufukako amafuta bamutongoza ng'akyali mupya niwe bawe ekibiina kimwe kutulako ekya Isirayiri ekitundu ekimu abayimbi ne bagana ne bagamba ffe tetugenda na muyimbi munnaffe tetugenda naye tugenda genda eggulu tukole endagaano n'ow'eggulu ye banaye kisisomaayo nyinyonnyola nti ebintu bye sinaba kusoma eri atalina Bayibuli awo Nakasi Omwamoni Nakasi muntu musajja wano musajja niwankwadde nga mulowooza Nakasi mukazi ono yali musajja kuba si muganda Mwamoni Amoni gwanga oba kika nga bwera nti abaganda Omwamoni n'ayambuka n'asiisira okwolekera Yabesugiriyadi ekyo nakyo kitundu abasajja bonna abe Yabesi ne bagamba Nakasi Yabesi kyali kitundu mu Isirayiri ne bagamba Nakasi nti lagana naffe endagaano naffe tuli kuweereza olwo basazeewo bagamba bwe bati ffe okufugibwa Samwiri tetugenda kufugibwa Samwiri gundi Sawulo tetugenda kufugibwa Sawulo katugende eggulu tukole endagaano ne Nakasi kubanga ekisooka alina obugulu butono bwe buti ate ne waggulu munene bwati ate alina ssente ffe katugende eyo tukole endagaano naye wulira n'abagamba bwati n'abagamba nze sinabagaana kukola nammwe endagaano olunyiri olwokubiri Nakasi Omwamoni n'abagamba nti bwe ntyo bwe naalagaana nammwe nti otyo tubuulire kiki kyoyagala amaaso gammwe gonna aga ddyo ganagibwamu nange ndikiteeka ku Isirayiri yonna okuba ekivume kekakwakuliza akaali eggulu nze siganye bbawa ssente anti muganye Bobi Wine obbafuga muganye muyimbi munnammwe obbafuga nti ye kati tukola bwe tuti nze ngenda bbawa bye mwetaaga naye mwenna eriisa erya ddyo ndijjamu mwenna eriisa erya ddyo ndijjamu buli omu muwe ssente z'ayagala Bayibuli bw'ogiraba nakugamba yimirira nakugamba bw'oba oyina nga gw'osobola okulya emmere ya mitwalo ena olunaku nga ne Bayibuli ya mitwalo ena gulako Bayibuli ogenda osula enjala kwolwo era abamu bwe bagambira naye kirabika osoma Bayibuli yiyo nedda kyova olaba nkuwa ekyawandiikibwa ebimu oyinza obutabiwulira bweru waliwo wano omuntu gwe nabadde ndisikasinga naye twakidisikasiza ne ngamba bannange Bayibuli egamba bayambuka eggulu n'abagamba nze buli kimu kimwagala nkirina Fefe Buse yatugambye bw'ati mbu baatuuka be bagenda ne kamiliyoni ate bagenda obbagulirawo senyimbu nga waliyo ragadi nga waliyo masanyalaze nga waliyo nga waliyo baani bonna ne basisinkana eyo ate mu ne batandika oyomba afande oyo muwe ssente nnyingi
abo bakuba abo sibe batufu fefe batufu afande nabagamba bwati mutemufaayo ali kukasigala nabagamba mutemufaayo obani anziba obani atanziba inze city alosi sali musali yabagambe bwati inze city alosi umwe kasita mukkiriza nembajjamu amaaso gamwagadyo ng'ennambiro era nkibateekeko mwenna nga Isirayiri mwenna nti buli muyimbi talina liiso lya ddyo kati Bible and politics Setaani akusenda n'ogenda mu kintu naye akuleka akuswazizza osobola okkibeeramu ebbanga ng'ensi temanyi osobola okkibeeramu ebbanga ng'ensi temanyi waliwo nalaba ku gataliiko nfuufu omukazi wa myaka nga 65 agenda mu 7 mukazi muzeeyi mumujjukira mugenda mujjukira mwabamu temunnamujjukira neyenzereka mubajjukize musajja mukazi mukadde jjajja yakeera ku makyanga kimubagula ngagamba awulira olubuto awulira omwana ne beebuuza omukadde omwana yamunywedde mu mazzi n'agamba nze nnyina baawe agenda okuvayo nga muvubuka muto wa myaka nga 10 n'agiikyo myaka 22 mbuye baawe n'agamba nze nnyina baawange bulijjo nno baawange sizaalanga ku mwana mukama amumpeeredde ku 7 bagenda omutwala emulago ne bamugamba nedda maama oyinamu bizimba kaakati ensi yonna netegeera nti omukadde ne muzzukulu we Nakabirye babadde bafumba wamu bagatentamu ssebo ensi yonna we yakitegerera n'omwana n'agamba munnange nange ndi musanyufu nnyo yali musajja oba munyarwanda n'agamba munne nange ndi musanyufu nnyo kubanga ngenda kufuna omwana dokita n'amugamba maama wakiteeka mu bwongo nti owulira ogenda kuzaala kakati kino ekizimba kyakukwata ku nabaana katukikugye omukazi n'ajja mu mawulire n'agamba ab'emulago baagala kunzibira omwana ow'obukadde mumubba wano nga bulijjo nnywa eddagala ne bamubuuza ye tata w'omwana yaani tata w'omwana ate tayagala kwesowolayo ate alina okwesowolayo bakakasize eddala alina omusajja ayinza okuba yamufunyisiza olubuto ensi yawuniikirira Setaani akutwala mu kintu n'akulimbira eyo naye mumaliriza akuggyemu eriiso erya ddyo ojja tolina liiso ng'ennambiro ate akiteeka ku mmwe mwenna nga Isirayiri kyonna kiteeke ku Isirayiri kibeere kivume kya Isirayiri yonna kyokka nga bakkirizaamu batono bayambazaawo abantu obusweta ne bagamba bwe bati abavubuka bonna mu Uganda bagambye tebagala kulaba ku Kyagulanyi ekisooka Kyagulanyi muyeekera oyo Kyagulanyi mubi nnyo Kyagulanyi abavubuka bonna bagambye ekivume bakijje ku bano bagala kukisiiga bavubuka bonna juzi baali batwala gundi eno kirabu ekoze obubi mu Olympics omu yadduse n'okudduka baali babasiibula entebe bonna babambaza NRM ne tugamba ate NRM etudde mu COVID muno ate bo lukuŋŋaana balugjeewa nti bano babyamizannyo kwegamba bagezaako okutulaga nti n'abebyemizannyo bonna ba NRM buli omu yatuuse yabadde adduka akwatalirye badduka geyeena ate NRM mudduka mutya geyeena omulinzi bamukomezaawo nabuuzizzaako ab'e Japan lwaki oyo omwana temwamuyambye omanyi kati ndi connected nsobola okwogera n'ensi yonna kati nabuuzizza ab'e Japan ki temwayambye oyo omwana ne mumulaba nga mumutaasa ne bagamba twayagadde okumuyamba naye oyo omwana wa NRM owa NRM addeyo jjajjawo amuyambe ne mbagamba jjajjawe bamuwalulira ku kaliba takyategeera kiri ku nsi ekirala yafa siyole ziri bbiri jjajja yafiira Haiti bamukuba amasasi ne bagamba nedda ffe twamulese tukigenderedde si waffe senga yabadde waffe twandimutaasizza ne ŋŋamba naye bwe baali bagenda baatulaga nti buli ow'ebyemizannyo yenna wa NRM kapiteni wa Uganda Cranes juzi bwe yali alekulira baamubaka mangu ne bamusimbawo ekimotoka wa NRM n'abagamba nedda bannaaye nze njagala nnyo Bobi Wine oyo nti kwata ekimotoka oli wa NRM bakugjamu eriiso abantu bangi be batutte bwe bato mu bintu by'okusaaga ne babajjamu eriiso ate ffe tukimanyi buli gw'osanga alina eriiso limu ng'omanya oyo yagaanye nkugambye Kamiri alina limu Kamiri kati eriiso alina limu ndaba yeewolereza namwe musabiriza kiki ekyabatwala ebweru namwe musabiriza naffe katusabirize eriiso alina limu
Bayibuli wano yegambye nti awo omusajja n'afuluma n'akasigala. Ani Fefe Buse yagambye omusajja twamusanga ku kasigala ng'ali ku kasigala yenywera. Ali awo ku kasigala yenywera n'agamba mute mufaayo mwesoti ngenze city alos buli omu ayogereza ayagala kasiterisa alireka wano. Fefe Buse n'agamba nedda nze ndi mukoddomi wa Nubianili nabadde nzize ku ripootinga kiki ekibadde eggulu era ye yakubye dahiti. Wabula bagezaako okutugamba nti ne epasi talina liiso kyokka epasi yagaana. Omusajja yakola ripooti yagamba mwabali wano bwe mbajjamu amaaso eyo yendagano gye ngenda okukola nammwe. Ekivume kyonna nkiteeka ku bayimbi, ekivume kyonna nkiteeka ku baganda, ekivume kyonna nkiteeka ku bayuusi. Kiwanda yagamba bw'ati tusobola okukyusa akabonero. Fuba obuyinza tubuyina. Tusobola okusalawo tugamba ekereziya okuva n'olwaleero akabonero kakyuse mu linnya ly'omugenzi ne Namwandu ne ani ne mulekwa waabwe Amina. Nga ye mu bwongo bwe tekimulwa nga ye talowooza nti obudde buyinza okukya breaking news nti president we Haiti mufu. N'agamba nedda ffe tulina obusobozi era tugenda kukikyusa essaawa yonna amendment bill ejja act nti akabonero tukagamba. Yali ku CBS lwali lwa mukaaga palamenti yo mbu mu linnya lya Museveni Janet Kaine Mizimu ne ani Kaine Rugaba Kaine Mizimu Muhoozi Amina Kiwanda kati asobola okiddamu n'akyogera, asobola okuddamu n'akyogera naye bamugjamu eriiso. Wabula yali ayagala ekivume kyonna bakiteeke ku Buganda nti buli Muganda bamugjeemu eriiso ng'ate bajjamu lya Kiwanda ogu. Kati gwe weewale nnyo okukola endagaano ne sitaani ajjamu ggwe taata n'abaana bo bonna ne babajjamu amaaso. Ekivume kibeera ku baana bonna gwe wakibakolera. Maama gw'obizannyira awo ekivume ne kibeera ku baana bo. Jjajja mmwe alina bye yazannyiramu awo mwenna buli ajja talina liiso naye tomanyi liiso gye lyalaga. Bano Katonda yabataasa kuba Sawulo yali akyayokyanga akyali mupya mu ssuula y'ekkumi baali bakamufukako amafuta era lwe lutalo lwe yasooka okulwana n'agenda abalwanirira. Naye omusajja kye yali ayagala kyekyo. Kyovula ba His Excellency Kyagulanyi agwira n'eno n'eri okutaasa abantu abo tebabajjaamu amaaso. Agwira na musajja watu kati agenza atulaininze kati bw'omulaba dduka nkubuulira nze kambi breaking bw'omulaba dduka. Twabitandika ku social media era ng'ebyo bwa president twabitandikira mu ghetto. Tugamba ghetto president ng'omusajja ali mu bikoola bye ghetto president yagenda okuwuliranga naye kimufaananye nakkiriza n'abeera ghetto president. Ffe twabimuleetamu ffe abaali banyooka newankubadde nze nalindiraanya abanyooka saanyookako. Nze ebikoola nabitya mubaamu ebisaanyi omanyi munnange mubaamu nawolovu mubaamu ebisaanyi mbitya mu bikoola saagenda naye nga ndi awo emabbali. Munnaye n'afiitinga mu kintu najja juzi wano tubadde ku social media tumukuba ayambadde ebyambalo akutte ziwuzigani akutte zaani kati sirika agwira nakulwana kulaba nga alokola banne. Abaana babajjamu amaaso kamiliyoni ye yali waddeyo simanyi biliyoni 3 omusajja tumwina ali wali alina eriiso limu abonaabona n'eriiso gw'otundagago abiri goyina wali omulabyeko ng'ajjeko ekigalubindi wali olabyeko tumwine ng'atunula bw'ati nga bwentunula oba kiro bamisana abeera n'ekigalubindi n'amaaso ganaaba akikolamu bukozi bw'ati n'ayisaawo egundi akapamba n'ayisaawo bw'ati ne mukyala we talirabangako. Okutwalako eriiso mmanyi kiki ekitegeeza kamiliyoni eriri yalitunze. Eriri yalitunze omusajja yagamba ate tekikoma kummwe. Kivume ky'abayimbi bonna, kivume ky'Abaganda, kivume ky'abavubuka. Ndabyeko mbuno gundi agambye ani ono comedian yani kana ka comedian kano
Mariachi mbu Mariachi agambye nawe Bobi Wine osabiriza goti watusabiriza akalulu nengamba laba otugana okusabiriza gwenga wasabiriza akalulu umusajja abajjamu amaaso kyokka temulaba era Bayibuli egamba nti Sawulo yafuna yawa abasajja mangu bwona osoma essuula eyo yonna yafuna abasajja mangu nnyo okutaasa n'abagabanya n'agamba gweyita wano ne bagenda ne bataasa ekitundu ekyo nga tebannakijja mu maaso naye abasajja be beetwala ne boogera ne bagamba tulagaane naawe endagaano wamma waakiri tukuweereze be beetutte eggulu mbu batuuka ne Kaluma ne babasiba awo ku road block ne babagaana okgendayo Kaluma ne basooka ne bakubayo essimu ng'omusajja ali kasigala takwata ssimu oluvannyuma n'akakwata ne bamunyonyola waliwo wano abajja bagamba simanyi baagala kukulaba obajjemu amaaso agaddyo obawe kyobawa bo bakiveemu n'ababuuza yani kuliko lagundi n'abagamba bwe baba baagala bajja mu maaso gaabwe agaddyo mubaleke bajje ne bajja ate mbu ne batwalayo oba wiikisi mmeka ng'era tebannaba mmulaba omusajja akyanywa kasigala ejjoogo tokkirizanga okujooga abasajja batuswaziza kati ndabye Catherine kusasira ali wali atungununa asomagirira presidential advisor agenze mujja mu liiso ninga luli yatulaga sente zisikwatangako bwe kibase kisa kya Katonda simanyi oba ndizikwatako ngezo nze bwe nzikwatako seddamu kubonaabona nansi mbanja zizanyisa ate olaba nafuna ka capital wali ku New Vision ne ntandika ka restaurant nange nensobola okuemployinga yawo abantu babiri kagwa bugwi ani New Vision yangobye emmere kubanga be bali ba client namba emu nga ntunda yesowani nga 50 omu kubaali bannannyini ba kantini ya New Vision agenda okulaba nga emmere ediba gundi y'omu kantini n'abuuza naye abantu nga tebakyalya ne bamugamba waliwo omulenzi aleeta emmere naawe lw'oligiryako ojja kudduka n'abuuza oyo mulenzi yaani nze mba ndi awo ntambula n'agapapula nzunga ne bamugamba yuli n'asirika agireeta ssaawa mmeka ne bamubuulira nanteega nva wano nzunga ssaawa mukaaga neetisa ebibokisi by'emmere nvuddemu ku bodaboda musanga ku mulyango sebo gwotunda ebiseera ebyo byali bya Ebola na kolera si corona kolera oyina ebbaluwa y'omusawo ekukkiriza okufumba emmere n'ogitambuza from one place to another ne mugamba nedda oyina ettaawo ly'omusawo otunda emmere nga toyambadde ettaawo konze nedda ani yagamba okutunda wano emmere kati ogenda kulondawo bibiri ku bibiri ogenda kujjako kimu okusigala ng'okola wano omulimu ebyemmere obireke oba okutundawo emmere nga tokola kati ate simanyi oba onooyingirawo nga tokolawo choose one nangamba kati eyo njikulekedde eyo yo gitunde leero toddamu okuleeta emmere nennemerako nengamba ono tajja kuntiisatiisa nenteesa n'aba security njiteeka eno owa security n'agisamba n'agiyisa eri neyita wansi wa geeti nenjigira agenda n'abuuza era tebadde nti omwana akyaleeta nanninda ku luno yonna nangamba gizeeyo ate okomewo okole kubanga senga era omiisinga olwaleero ne wano nkugobye ate nenoonya bodaboda egizaayo waka ate njisuule ku kasasiro ate ebintu mbyoze ate nkomewo nkole restaurant neegwa olunaku lumu restaurant neegwa naye banga nasobola okuzanyisa ka kapita ako akatonotono ako olwo ne mala nfuna ziri eza Catherine kusasira zeri alina ennyingi naziraba ne vidiyo saagimalayo ng'omutima gumbuukamu mpulira ninga aziraba ate si zange Catherine ali mu kusabiriza ssente ya Museveni bw'ogiraba giyiteko n'okugironda togironda era Catherine nsobola n'omusaba kati ennamba ye ne muterako omutwalo nange ngulinawo ogwo nsobola okumutaasa okusinga omujjamu eriiso lya ddyo ate oyo ye Catherine baŋŋamba eriiso kati alinamu artificial baagajjajja mudda mu State House awo buli ajja yajjamu buli ajjajjako lirye buli ajjajjako
oyo Catherine gwe mulaba amaaso temuli atambula kiwalazima era Sserugga baba simanyi nakumanya olaba ne Fulufiga jo yewana yagamba nze ntiribiza bachepe ngondeetera bajjo ngondeetera gulisi sagirinya inze abachepe mbafukamiza omwana gwe nina bamuyita Kaguta neŋŋamba naye Mukama nedda Mukama ali nejjoogo likome Fulufiga ne bwe mba nnyina ekintu kye nnoonya ekya sipeeya nga bwe bagamba nti ensigo egize naye eya Fulufiga bagiwewire mundekanga n'enfa Fulufiga tampanga kitundu kya mubiri gwe mundekanga n'enfa bw'abanga yange yaliwo talina kitundu kyayinza kumpa ku mubiri gwe n'enkitwala naye ssebo yeewaana mbu yafukamiza abachepe yafukamiza abachepe ate oyo Fulufiga ebigambo byayogera olumu biba bituufu nkugambye omwana abulako ndagamuntu tumutwale ku DNA era omulenzi bamunyweza bwe akawayiro ka DNA ke kali kagenda tugamba omwana DNA ye ekwataganira ddala neya nani na Lweyiso Tasha DNA ya Tasha Industry Limited naye ndagamuntu yagaana yaleeta ebizibu omulenzi yali talina ndagamuntu kati Fulufiga yeewaana nze ntiribiza bachepe ng'onnyumiza gulisi ono mbula okuba alina eddwaliro wamma Mukama bawa omukisa tokkirizanga okugyamu eriiso lyo mbula okuba ogenda okubeerwa Setaani abantu bangi baswadde n'ogamba bannange kituufu waliwo abasumba abagiddwamu amaaso ensi yonna nkugambye waliwo omuntu aŋŋamba ate mwenna abasinga bwe mwogera nakafuna omu akinnyonnyola jjuuzi buli muntu agamba nze nali nsabiranga wa Pastor Buyinza Bugondi naye munnange kasita yagira n'obabuuza yagira ki omuntu takubuulira kasita yagira n'envaayo n'omubuuza yagira ki kumbe eriiso kati alina limu abantu ate teboogera nti bamugjamu eriiso nali nsabira wa Pastor Buyinza naye munnange kasita yagira n'envaayo n'omubuuza Pastor yagira ki tayogera Setaani akuswaza ku lasiti ate gwoge Setaani ayinza okukulimbalimbira eyo bw'ati ne mukola endagaano anti kakati bw'okola bw'oti nakamba nze sitya loosi nagira bw'ati amaliriza abantu bagenda okulaba nga babuuza ono gundi bulijjo alina amaaso abiri ate eddala yaliriddemu ebinyeebwa Setaani akuswaziza kiwedde Setaani bakugamba Ronald Mayinja yeegayirira pulezidenti bannaye mbeegayiridde temunkuba ekifaananyi ne bamugamba gwe wano olabawo kamera tetusobola kukuba ekifaananyi kubanga ate era tuyagala gw'osigaleyo mu NUP kuba ate twagala obeera ennyo ne Kyagulanyi oyo gwe onootubulira ebimukwatako n'abagamba bane temunkuba ekifaananyi nti yatuwula ekifaananyi wano ekifaananyi tukikubyani Kanda Bongoman si lwe yajja olwo lwerwo baaliyo babiri ko lwa Kanda Bongoman ne bamugamba ziri kamera zikomye eri ku Kanda Bongoman aba fuluma bwati ne babiteeka ku social media kasaba mala mujjamu eriiso teyaddayo kubaako kyatugamba yatuuka kufa manje yatuuka kufa kuziikibwa nga ne waayitawo tokyategeera nti no Mayinja yayiseewo. Rest in peace Ronald Mayinja. Waliwo omusajja yali munene era nga n'emmotoka zoogiraba bulabi bwoti n'ogiviira mu kkubo big size bamugjamu eriiso ate ye n'erya kkono n'erya ddyo ye gonna baagatwala kati ne bw'omunoonya musajja watwali eyo ebyamutukako mujja bimanya mu phase 2 ndi bibaleetera Katonda bw'ali baayagadde temugenda kuddayo kumulaba yagenda sebo yo
okumanya oyo omusajja yajoga ensi eno yabeerako ticca oyo w'ekiwatule yabeerako ticca w'olulasita mu State House gamba nti ya mwana bakapo yo nze jjajjammwe ate wendi nnyo ate mbaziga simanyi mba neguka sitepu ate mmwe muli bakyali bange era bwe mundabiranga ddala yo byonna nabimusomesa Museveni nakwata olupapula n'alyoka abiyimba mwana bakyali bange mwana mmwe bannegu ate nabaneguka nammwe ne mundaba era bwe mundaba awo temuyitawo niŋŋamba bannange kumbe bamwagalako maaso kasita baalijjamu ali kiwatula wamma nti ali bwati wano oba weewaali ewa taata tamanyi ticca mulamba empapula zo zasigalayo notisi zasigalayo gye nabadde ndi awo nga ne gundi azisomyeko Janet mwana bakyali nedda mbabuulire iye katwongere niŋŋamba Janet ate naye abadde ki ng'amanye ebyo omugenzi bye yatandikiramu okgenda ate naye kati era byatandise mbuno mwana bakyali bange ffe tuli bakyali bammwe kuva ddi mwe mulowooza kyali waffe tetumumanyi kyali waffe tetumumanyi mumutukubidde kiwoko tuganye mumutusibidde tuganye mulowooza ffe tetumanyi kyali waffe aha wamma mukama abawo omukisa tusabe tuve wano tokkirizanga ejjooga okujjamu amaaso gwe musajja gwe nawe mukazi gwe kuba ekivume tekikoma ku ggwe waliwo omusajja gwe boogera simanyi oba kituufu oba si kituufu batugamba bwe bati nze nasuubulanga edda emmwanyi anti mujagamba naye bannaye wire nawe tuvuga sipiidi sina kyesikolangako nze nasuubula ku mmwanyi olwo nga ndi mwana bagamba bwe bati nga buli emmotoka zonna ezitikka emmwanyi za Kato Ezigoti nga batugamba Kato Ezigoti yasaddaaka omwana era Kato teyeebaka ebyo bibozi era bwobanga wasuubula ku mmwanyi obimanyi mbu yamusaddaaka afune sente n'azifuna nga nnyingi nnyo naye akawaayiro teweebaka mbu era buli lwabanga asomagiramu bwati ng'ekifaananyi ky'omwana kijja kuba omwana yali mukulu myaka 12 mbu ng'amugamba taata mbu ebyo temubimbuuza taata situka tugende tukole wanzita kukola nga teyeebaka naye ayina nzibu teyeebaka era wano wasobola okubeerawo wano omuntu nga wa luganda lwa Kato Ezigoti bw'onojja mu kabokisi go n'obimbulira kuba wano njogera nnyo ku bantu wano ogenda okwira ng'omuntu ajja mu kabokisi munnange ekyo kyoyogedde oyo gundi wange oyo gundi wange waliwo olumu nayogera ku Damiano Lubega omusajja omuntu nankwira essimu nangamba oyo Damiano Lubega oyo taata wange nengamba Kato Ezigoti mbu omwana nga amugamba tata zukuba teweebaka naawe era abantu bonna bwe bagenda wakiri mbunga akwata olweyo naayera ekyuma ky'emmwanyi n'akirongoosa n'akola maintenance n'ayisaako oyiro obudde buke setaani ebyo byakukola kati ojja kukola ekintu kikwate kati buli muntu ava mu lubu lwa Kato Ezigoti eryo eriiso lyagenda buli omu agamba oyo we wa Kato Ezigoti oli eyasaddaaka omwana omusajja yagamba bwe nkujjamu eriiso nkiteeka ku Isirayiri yonna naye mukama yeebazibwe NUP okutujjako ekivume ekyokujjamu kamiliyoni amaaso ekyo kivume tujja kukijjawo ekyokukwata omwana wa former minister former presidential candidate ne mumujjamu amaaso ekyo ekivume tujja kukijjawo mukama abawo omukisa katusabe Katonda wa Ibrahimu, Katonda wa Isaka era Katonda wa Yakobo tukwebaziza mukama weebale kujja mukama okutuwonya ejjoogo mukama weebale kujja n'otuwonya ejjoogo lya sitaani atujjamu amaaso ne bikwata n'abaana baffe abantu tubonaabona n'obonaabonera ebintu bya generation bya jjajjawo gw'otaalaba ne bakugamba era yali ayina ebbala awo ku bulago era naawe bwe twakutuuma erinnya lye ebbala ne likukwata era munnange bw'atyo era naye bwe yali anyiiga mangu era ng'olumunyiizaamu akukubirawo oluyi era ebyo byennyini bye byakukwata era bwe wasikira sengaawo era n'otandika n'obeera bw'otyo nga sengaawo bwe yali mu linnya lya Yesu omwana Katonda ayinza byonna ebyo ebivume ebirondoola
bakikola mulala kikwata generation omusajja yagamba kikwata Isirairi yonna mu linnya lya Yesu Mukama okitutaase nga bwe wataasa Abayisirairi kwolwo ku mulembe gwa Sawulo. Mukama era tuwa obuvumu bwa Sawulo nga yakatuuka mu ntebe nga tannabaggwa ddalu. Bayibuli egamba Sawulo yagenda n'alwana okulaba nga ajja ekivumu ekyo ku Isirairi. Wama Mukama tusaasire era otuyambire ddala otuggyeko ekivumu eky'omwoyo. Waliwo ebintu ebitusibye nga bitusibye kubanga twabisikira bitulondoola kuva mu musaayi biri genetiko. Mukama bitukutuleko kubanga bali be bakkaanya nti buli alizaalibwa omujjangamu eriiso era ne kibeera bwe kityo. Mukama wamma bitugjeeko mu linnya lya Yesu tebijja kubeera ku Isirairi yonna. Bikome ku oyo abeera akkiriza omujjamu eriiso. Mukama abayimbi tebajja bajja mu maaso oba erya kamiliyoni lyagenze ligende erya epasi terijja genda. Mukama eri abo abayimiridde terijja genda nga bwe tulwanirira abasigadde bali awo mu kigango batudde basama, bano basumagira, bali batuuyanye, bano bawulira empewo, bali awo balinze bajja mu maaso. Wamma Mukama tuwe ekisa tuyambe abasajja abo n'abakazi abo tubataase baleme bajjamu amaaso. Bali bo bwe babanga bagabajjeemu Mukama bawa amaanyi agasembayo baffe byabwe. Naye ffe Mukama tuwa amaanyi tulwane ekivumu ekyo kireme okukwata Buganda, kireme okukwata Uganda, kireme okukwata generation yaffe. Mukama waliwo generation y'abajjajjaffe eyogerwako nga ya resistinga omuzungu nakati agitya. Abuuza abasajja baali tebaasoma, baali tebalina kye bamanyi, baatulema batya ffe abamanyi oluzungu. Ffe Mukama generation yaffe yebeewaayo eggwanga nga boogera ati ne ASP yaliwo nga batwala eggwanga. Ekyo Mukama tekijja kusoboka ku mulembe guno. Nga bwe kitaasoboka ku mulembe gwa Muteesa tekijja kusoboka ku mulembe gwa Mutebi. Ekyo tekijja kusoboka. Mukama gwe yawa Ssekabaka Muteesa amagezi ago era n'ababuuka byonna bye baali baagala okukola. Ne Ssaabasajja Kabaka Mutebi bwe njogera Ssaabasajja Kabaka Mutebi ogwo njogedde mulembe ogwo guba mulembe. Iyinza kubanga tebyagenda ku mulembe gwa Muteesa ataasoma. Bwe kiba tekyasoboka ku Dawudi Chwa ow'emyaka 4 mu 1900 batugamba he was 4 years old. Tekyasoboka bazungu kutwala Buganda. Kisoboka kitya ku mulembe guno ogwa Ssaabasajja Kabaka Mutebi? Never. Eyalwana n'olutalo, never tekijja kusoboka. Omuzungu yagambye Kabaka yawaŋŋanguka ne tulaba ng'ekintu kiyiise twagenda kirondawo nga kizitowa. Nabanno baalaba nga Kabaka mulwadde bambi talina nagasituka kyabalemu okuyoolawo. Weebale Mukama tebajja kiyoolawo. Tebajja kiyoolawo. Mukama amagezi ge wawa bajjajjaffe gatuwe naffe ku luno okulwana. Tebajja kutujja mu maaso Mukama. Ffe tetujja kukkiriza. Tebajja kutujja mu maaso. Abaana ba Amoni tebajja kutujja mu maaso. Ate tetugenda kukola ndagaano nabo mu linnya lya Yesu. Abaana ba Amoni abaana ba Amos tebajja kutujja mu maaso. Bayibuli egamba nti Sawulo yabakuba bonna n'abamalawo. Bayibuli egamba nti baasaasaana era tebaasobola kuyimirira babiri nga tebasobola kwekweka babiri. Okumanya baabakuba gwe some essuula eyo yonna badduka ng'olina kwekweka omwomu ate bonna baabamalawo. Mukama tugenda bamalawo. Ate abazungu baalemwa Buganda ate nga batya temujja gitwala. Ettaka lya Buganda temujja dditwala. Olaba Britain eyali alina ennyonyi ng'esobola okuteekamu ettaka lyonna eritwala. Isirairi ye yagezaako. Isirairi yo yatwalako lyetwalako ate era Amini yalibasasuza. Amini yalibasasuza. Yabagamba muzimbye ekisaawe kino mu mmanja nti muleete ettaka lye mwasimula wano mbasasule. Ng'ettaka baalitikka mu nnyonyi ne balitwala n'abagamba ye empeera yammwe. Ettaka lya Uganda terimanyiirwa ate nga mulisimye mu Buganda muweddeyo. Isirairi nekkiriza negamba kale kasatu tutte ettaka naye baalisasula. Britain yaliremwa ate ne Isirairi we yali erisimye yali ezimbyewo kisaawe kye kyagiyamba naye yo teyandiritutte anti Katonda waabwe ye Katonda waffe tebandiritutte. Amini yagaana ttaka butaka ettaka bwe litti esime yali basasuzaamu kisaawe kiramba.
kuboosagana amiini weebale mukama katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo tebajja kutujja mu maaso in the mighty name of Jesus ate nammwe nga babajjeemu amaaso nammwe tusobola okusaba ekisa ne tubawa bigaalo bindi tumwine waali ayina limu naye waali mubeerewo naye nga muli mu mulembe guno ate muddeemu amagezi mutegeere omusajja endagaano gy'abakozesa ebajjisa mu maaso ekivume kigenda kukwata n'abaana b'abaana ba Kamiliyoni n'abaana b'abaana ba Kiwanda n'abaana b'abaana ba Kibuule kubanga kitammwe babajjamu amaaso weebale katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo wammwe mukama ffe tuwe ekisa setaani aleme otujjamu amaaso nebyo ebiragaano bibalagana bajjajjaffe bakitaffe nabyo tubyekutulako ffe amaaso agaffe tetugawaayo oba eriri eryagenda ligende yakola ebyobulogo obugagga ne bugaana ffe tujja bufuna yakola ebyobulogo n'atwalibwako amaanyi tasobola kusitula kidomola ffe agaffe gajja bbeerawo yakola ebyo ne bimuviirako gwe eddalu kati mu buli kika buli generation mugwamu omuntu eddalu nedda ekyo kikomyawo ku generation eno tekiyinza kubeera kya Isirayiri yonna mu linnya lya Yesu weebale katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo mukama ansabira n'abalwadde bonna mu linnya lya Yesu bonna mbasabidde kuba sisobola bamalayo mukama prayer requests zaabwe zonna mukama ozimanyi bangi mukama balina ebibalemye bingi waliwo olinga kyakola kyekifa sente azifuna naye zonna zigenda waliwo olinga basale ye abadde alina basale y'omwana we basale bagisazizaamu awulira ensi ekomye olwa basale mukama wammaleka kola bwoti leka essomero eryo lirabe ensobi gye bakoze okugjawo basale eyo bamuyite bamuddize basale ye ekyo mukama kisobokera ddala nakirabako olunaku Akaswero ne Kamani lwe baali bagenda okutta Morodokaayi n'Abaebbulaniya bonna n'Abayudaaya nga bagenda batta Akaswero ekiro n'asula nga teyeebase n'agenda mu bitabo n'anoonya we yakola ensobi n'agigolola ekiro eki n'agamba nedda Morodokaayi tasobola kufa no Kamani ne bamuteeka ku kitindiro kye yali azimbidde Morodokaayi ne bakiteekako Kamani mukama ekyo nakirabako nga ekintu kikyuka kabaka akikyusa kiyamaze eddoka Bayibuli egamba yali amaze okuyisa etteeka n'ateekako n'akabonero ak'empeta ye kitegeeza stamp n'akubako stamp bwe bba mu mukono gwe n'asayininga kiwedde bagende babasale ate y'omu ye yakyusa n'agamba tiwabakwata ku Muyudaaya twabakwata ku Muyudaaya kubanga ate kaakati Omuyudaaya ye Katikkiro leka basale eyo mukama bagirivansinge leka mukama oyo omuntu awone gwe babadde bagambye mbogenda kufa mu nnaku 7 okuva kati leka mukama wabeewo ekikyuka nga lipooti efulumye lipooti ekyuke ewakanye eno wajjewe ewakanye eno efulumye kati mu linnya lya Yesu weebale katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo weebale kubanga okoze mukama nkwebaza kubanga okoledde abaana b'abantu mukama otambula waliwo abantu nga babongeza emisaala ku mirimu waliwo abantu nga oba-inspirinze okuva ku programu eno obayigiriza okusaba obayigiriza okusoma Bayibuli kati bawulira oli nabo waliwo abanyumya naawe nga bakuwulira agamba buli wembeera mubuuza yawe ekibuuzo ne mugamba ne wama mukama kino ekintu ekiraba otya nindaba nga akikoze weebale mukama leka abantu bano bongere okukutegeera baleme kutegeera abantu bategeere gwe mukama enkolaganayo naffe yeeyongere mukama tweyongere okubeera abamukwano naawe nga bwe wali ne Dawudi yakubuuzanga bubuuza wama mukama wano bwempita wano nsobola obbasanga wali n'omugamba nedda Dawudi toyitaawo yita mu kkubo lyeno yita wano jjojjo obbasanga eno bajja kutawaanya kiririra wano wamma mukama nkwebaza kubanga okomyewo mu mitima gy'abaana b'abantu ate nabo bakomyewo gy'oli weebale katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ekitiibwa n'ettendo mbikuddiza mukama amina era mukama tusabira president waffe his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gyali mukama amaleko bulungi mu linnya lya Yesu gyali amaleko bulungi buli kyakola kyonna mukama kiwa omukisa nga bwe wagumu olubereberi ate oba wagumu waluli mukama nga buli amulaba akubanduulu wuyo dduka tayimirirawo temunyumya naye n'omuwa omukisa neyo n'omukuumirayo
neyo n'omukuumirayo naye ng'era buli kyakola ye yakuba buloka ye yazitunda ne tanuulu ey'okubiri era n'agitunda mbu yayoza emmotoka ng'eno olugimala ng'apaakingawo endala olugimala ng'apaakinga endala aba akyali kweno ng'omulala amulinda banne tebayina zebooza kyokka oli alinda ono ate akyayoza n'ogwo omukisa n'ogumuwa n'omuwa enseenene n'akwata enseenene buli nseenene ezijja zigwa mu bbaati lye zigwa mu pipa ye banne mukama weebale kuwa musajja oyo mukisa gumuwe oguwe solomoni oguwe suubi bonna generation yonna mukama omwana we bagugabaneko gwa Ibulayimu Isaaka ne Yakobo olaba mukama ne suubi wamuwa omukisa omunene bwe gutyo mukama weebale ne suubi si wa kusaaga mukama bonna ennyumba eyo giwa omukisa ne bamiki bagabanyeeko mukama weebale bonna bawa omukisa mukama kati gwe kiruma kimulume kubanga oyo yagenda okututaasa atutaasiza obutatujja mu maaso nange eryange baali balitwala omusajja yali atwala eriiso lyange erya ddyo yali alitutte naye mukama weebale eriiso lyange ndirina era tumusabidde omukisa ekirala mukama e Uganda twagala kumanya kiki ekiri e Uganda mukama twagala Museveni omulambo tugulabe bwaba tannafa twagala Museveni afe bwaba yafa tuwa omulambo bwe baba baguziise nekyo kitulage twagala okumanya ani gwe baziise lwakitula twagala kumanya mukama twagala kumanya batabulaawo babyerangire mugira okuziika pulezidenti nga temwogedde twagala omuntu ajje ku mawulire abyogere ne muziika pulezidenti ng'ensi temanyi mukama batabule nga bwe watabula ab'omunaala gw'e Babeli bamutuma kitiyo aleeta buloka bamutuma musenyu aleeta mazzi omunaala gwakomaawo mukama ekyo kye twagala mu gavumenti eyaawo tukyagala akyenge ayombe ne atwine musibasiba abantu ng'ate mmwe mubba byonna mukama twagala tubirabe mu gavumenti awo ffe ekitiibwa tukikuddize ng'era bulijjo bwe tukikuwa mu linnya lya Yesu n'omulambo gwa Museveni tugwagala ate bw'aba mulamu tumwagala mufu ffe mukama Museveni tumwagala nnyo naye tumwagala kumuziika awo ye pointi yokka gye tumwagaliramu awasigadde tetwagala kumanya tumwagala mufu kubanga naffe atusse gwata gwawa amabugo naffe tulina agatusiiwa tulina amabugo gaffe kati naffe twagala tugabawe mu linnya lya Yesu nga nabo bwe bagatuwadde naffe tubasasule Museveni tumwagala nnyo naye tumwagala mu kuziika ssaawa 8:9 awo ye ssaawa gye tumwagaliramu yokka tetulina ssaawa ndala gye tumwagaliramu bw'aba mulamu affe bw'aba yafa mutulage mukama ozuula n'emirambo olaba Ezekeri wamulaga n'amagumba agaali mu kiwonvu ensi etamanya nti mu kiwonvu wali wafiirawo omuntu n'akalirawo watwala nabbi Ezekeri n'omugamba ag'amagumba ogalaba n'agamba nga siraba magumba wano wonna ndaba bisubi n'omugamba kebera bulungi awaliwo amagumba ga muntu mulamba Ezekeri n'agamba ngalaba naye ate nga ga bitundu n'omugamba gweragula waliwo embwaga yatwala saidi zeri gweragula gaddewo Bayibuli egamba negepanga negajja negepanga ku muntu mulamba mufuwemu omukka agende n'agaali mu kiwonvu wagalaba tulage n'aga Museveni mukama osobola kubanga oyina amagumba ge wazuula ku mulembe gwa Ezekeri ne ku mulembe guno mukama tuzuulira amagumba g'omusajja oyo tumuziikeko ne baba bamuziise yekka tujja kumusimula tusime entaana ey'eggwanga tukube bandi tukube emizinga jeno ne mumuziika nga tebakubye emizinga tukube emizinga tumuziike mu kitiibwa ensi enywe ku mazzi weebale mukama katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza mukama amiina gwali eyo ng'oyagala kuddamu bigambo bino kwenenya gamba nti ayi mukama mpulidde ekigambo kyo sijja kuvaamu liiso setaani tajja kunzija mu maaso mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange ti ndokose mukama ndokose pomwewo omutukuvu anuŋŋamye ntambulye mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandiike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda ayinza byonna amiina mukama akuwa omukisa era kati olokose mukama abanjagalire mwebale nnyo mwebalire ddala era mweraba ebisigadde tujja kuba tuwuliziganya kikyendeseeyo byebyo ennamba yange eri +974 33
939639. YouTube channel eri Asimuwire Bible and Politics. Then abagala Maureen Skin Care ku YouTube kamala okulaba management, then tujja kuba tubabuulira. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire. Mweraba.